ndi bulungi ate era ndina musanyufu nnyo ndi mulamu bulungi alhamdulillah nebaza Allah olw'obulamu bwatuwadde. Abadde ku social media ng'abantu ne bagamba nti Kojja Kitonsa tali bulungi alina omulwadde yalwazizze ngamba bannange kiki ne twagenze okulaba tulaba ebifaananyi. Teyabadde mulwadde naye nga bw'omanyi nti okuzaala kufa luba lutalo lw'abakyalo olwo omukyala aluyiseemu asaana kugulumizibwa. So twali tukiraba ng'obulwadde naye Allah yabadde atuteekerateekera Zadde nga tuli mu kwanukula mulanga gwa tuli mu kuddukira twanukula mulanga gwa Nadduli. Mubufuuze omulimu gw'entungo wagukoze. Ndi musajja muganda era simanyi kati Mukama bw'ayinza kitwala naye ndi musanyufu nnyo olw'okuba nti ero ku by'obugagga bye nnina nnyongeddeko eky'obugagga ekirala. Yatwongedde kasukaali. Omanyi omwana kya bugagga yatwongedde kasukaali. Buli lwozaala omwana omuwala kino nsiiba nti bakubiriza nti omwana omuwala sukaali bw'omugayaalirira bamusenerako eyo mpola mpola ebbali nga totegedde. Tetwakikweka naye nga bw'omanyi kasita ofuna omukyala omukkakkamu alina ebintu ebituukawo ng'abamu temutegedde ne bw'ofuna omukyala apapa ebintu bisobola okupakuka. So kati tebukkakkamu si bwange buli sayidi zombi. Ono gwe nasookerako ye mukyala mukulu naye mukyala muto ate ye yatuwaddeyo Ezadde. Mwebale kuba nti n'omukulu mwamu omukisa n'abeetooloola gwani. Bampita Safi ndi muganda w'omugole kati tuli wano tuluka lukwe ali eri waggulu tamanyi era muleseeyo nga mulimbye ne mugamba kanzije nina bye ngenda okola naye nga luno lukwe kati lwe tulimu talina kyamanyi naye nga bambi Kojja tumwebaza okutwagala n'atuwa everything like tetujula. Abasajja abasinga oba abakyala abasinga wabeera n'omuntu nga mumanyifu ebintu by'obufumbo ssebo abamu tebabitwalira ddala sirias abeera agamba oba oliawo alinayo abalala baalaba ebbali eyo eyo kiri kitya mu famire yammwe? Ffe nti tuli Bakiga kati Abakiga otumanyi ffe tetupa kyova nti asobodde okubeera n'olubuto myezi 9 ne mutamanya mwenna naye nga tubaddewo nga tutambula mpola ne tubikuuma nga kyama. Yes, ebintu bw'obikuuma nga byakyama katola namwe tubadde surprise mbale temulina kye mmanyi. Era ssebo ndi musajja obadde ompita mukyala ndi musajja ssebo ate n'olugendo gye nnabajja atali musajja tamunonayo. Tewalabayo eri ekanungu eyo tamunonayo. Bakozi ekyokubiri bazimba abantu be babeera nabo ate ekirala balina empisa n'amaanyi bwe bukozi tulina amaanyi. Abakyala Abakiga mukola ate tukola ebintu byaffe nga biri mu private like kyova nti n'okwanjula kwabagwako obugwi mwali temukisuubira nga musuubira kirala naye nga gwayagala mulala. Naye bagamba Abakiga tribe yammwe Abakiga mukuba abasajja okwekutwako. Wuno Kojja ababuulire. Ebintu byakyuka yali ngombe oli nga tetunnakyalayo naye okuva twatandika okubeetula ne tubategeera ebimu oluusi omuntu asobola okuwaayira. So ebimu babawaayira kati nsobola obbaweerako obujulizi. Emyaka 5 nga ndi n'omukyalo oyo, emyaka 2 gya bufumbo. Buli anniversary lwe tukoza anniversary yaffe nga 14 ogwokubiri ate Valentine. Ate azadde ebulayo ennaku ziizo era tugenda mu Valentine. Kitegeeza mukimanye nti olwava mu mukolo wali mu nnaku za Valentine awo seetaaga bannyonnyola kyaliwo kye kino. Ono mukyala wange naye kiba kirungi n'omatira ne kyolina kuba ebirungi ku nsi tebiggwaayo. Kati ate nange era nkubira omulanga abaami abali eyo nti era mukyala wange naye njagala naye mumulabe waali naye famire erina okuba nga oyimiridde kubanga abakyala bakozi. Mukyala wange naye waali wano tutambule naye alhamdulillah Mungu atukuumye nga tuli wamu. Bulungi ssebo omusibye mutyeyo ssebo obulamu bweyagala ngaera abasawo bwe babeera. Bampita musawo Farida nga nkolera ku Sebi Hospital. Twala omukisa guno okubeebaza okujja n'okwebaza Kojja okutuwa omukisa guno okubanga mukyala we atwesize
n'amutukwasa tusobole omuteekateeka okusobola ezzadde eryo okuvaayo nga ddamu bulungi nga n'omukyala ali bulungi. Kojja ssebo tweyanziza nnyo, tweyanzeege okutwesiga n'okututeekamu obwesiga obwo Sebi Hospital esobole okuteekateekera ekyo ekirabo ekizze mu mwaka guno mu mwezi guno omulungi ogwa anniversary yammwe. Tweyanzeege byonna kyabadde kirungi naye nga mu byonna tusinga okwebaza omutonzi eyatusobozesezza n'atugayidinga buli kimu ne kitambula nga bwe kyatambudde. Yakimeekinze tetwamulongoosezza. Mbadde nsaba nange ntwala omukisa pulezidenti wange abeeko byayogera.